Entula kye kimu ku birime ekitayinza kweraliikiriza akirima olw'okubanga nazo zanguwa okuleeta akaseko ku matama olw'obwangu kwezikulira. Ensigo yonna ey'entula erina kusookera mu bbeedi okumala omwezi mulamba. Noah Wamala ow'emyaka 28 nga mutuuze w'e Wabigalo mu disitulikiti y'e Mityana, mulimi wa ntula mugundiivu era annyonnyola nti akaseera ka bbeedi entula bwe yandyetaagidde okuwa obudde obungi. Ofuna awantu awalungi n'olongoosaawo nga bw'okola bbeedi y'ekintu ekirala kyonna n'ofuuyirawo obuwuka obwo ne busobola okufa obutakulira nsigo yo eri kuba oba ogifunye ng'okitaddemu ssente. Bw'omala okusimba bbeedi eyo olina ogirabirira oba budde bwa nkuba oba bwa musana. Bwe buba bwa nkuba osobola ogibikako ku ssanja okumala wiiki emu obusigo buli ne bumala okwatika. Kuba enkuba bw'etonnya nga tewabubiseeko busobola okweziika ate ne butamera bulungi. Ku mitwalo 2 gyokka gy'omala ng'ogula ensigo oyinza okusiga yiika ezisukka 2. Kyetaagisa emyezi emirala 3 ng'entula evudde mu bbeedi okubanga etuuse okukungula etwalibwe ku katale. Ebizibu bingi ebyetooloolera ku mulimu guno nga bwe kiri ku birime ebirala naddala eddagala ejjingirye. Kubanga buli lw'ogula eddagala nga si ddungi, ekisooka ggwe oba omanyi nti nafuuyidde, kumbe tewakoze eki, tewafuuyidde. Kati ennaku bwe zituuka z'olina ofuuyiramu ogenda okulaba ennimiro yo efaana bulala, bagamba oli bw'ajjayo omulimisa agamba tofuuyira birime ebyo ng'ate kituufu okola ki? Ofuuyira. Singa oba okoze buli kyetaagisa, yiika y'entula buli wiiki esobola okukuwa emitwalo egikunukkiriza mu 20 oba n'okusingawo. Ekikolo ky'entula kyonna awamu kikola emirimu emirala mingi ng'ebikola biyinza okukola ng'enva endiirwa ate omuti ne gweyambisibwa ng'enku. Ebimu ku biwuka n'endwadde ebisinga okukijjanya ennyo entula kuliko emmoggo nga kino kiwuka kizivunza munda, Cytothora blight nga buno bulwadde obuleeta obutolobojjo obuddugavu kungulu, n'obulala obuyitibwa Phomosys blight nga buno buzikozza ne zikyusa ne langi. Okwewala bino byonna kirungi okusiga ensigo ejjanjabiddwa n'okufuuyira ettaka nga tonnaba kuyiwako nsigo za bbeedi. Okuva Wamala lwe yava mu busalamala teyejjusangako kulima ntula yadde okulowooza okuzivaamu olw'endulundu y'ebirungi byatandise okunoga. Kati abaana bange tebakyagobwa school fees ku ssomero nti zaabuze. Era olunkubira akasimu nti omwana yeetaaga kino ngenda bugenzi nga nogayo nsawo ya ntula nga mpeereza ku ssomero. Ekirala nagulayo akapikipiki kange kwentambulira lulinga ntambuza bigere naye nanogayo obutula bwange emirundi n'emirundi nentereka nengulayo akapikipiki kwentambulira mu budde bwange obw'eddembe. Bwe mba nina wendaga nzijayo bujja nga ngenda sikyapangisa. Kati nsobodde n'okuyiwa matiriyo era ngenda tandika kuzimba mu bbanga eritali lyewala. Abavubuka abali ku kibuga okwebuzaabuza abawadde gabuwa. Ebyo amatatu luddo temuli mulamwa bajja tuko kusaba school fees z'abaana ng'oyayuuya bwayuuya nze mbagamba muveeyo mujje tulime tula tezeetaga ssente nnyingi ne bw'oba tolina kifo toyinza kubulwa w'opangisa. Ky'osimba onaanya ky'olyako ettooke kale naawe salawo olwaleero okulima entula olwanyisa obwavu.